Obululu bw'empaka za kafu za kilabu ez'omwaka ogujja butadde ttiimu za Uganda mu kkuba ezzibu. KCC bw'eba gitandisizza Cameroon ate URA n'eba nga yakutandikira mu ggwanga lya Madagascar. Aba KCC abalina ekikopo kya liigi bakutandika ne Cosmos de Bafia eya Cameroon. KCC egenda okusooka okukyaza aba Cameroon wakati w'ennaku z'omwezi 13 ne 15 omwezi ogwokubiri ate nabo bagende e Cameroon oluvannyuma lwa ssabbiiti bbiri. Omwaka guno KCC yasobola okuwanduramu Eli Merike ya Sudani naye n'etasobola kuyita ku nkana Red Devils ya Zambia mu mpiira ogwokubiri. Wabula ttiimu yafunamu bwe yasobola okutunda abazannyi mu ttiimu zino zombi. Omukwasi wa golo Salim Magola yatundibwa Sudani ate omutebi Tony Oduu n'agenda mu nkana eya Zambia. Wabula ku mulundi guno bano si baakubeera n'omutendesi George Nsimbe kati akakkalabiza ekigye e Tanzania. Ate bo bachampioni ba Uganda Cup aba URA nabo be bagenda okusooka okukyaza El Gecko eya Madagascar wakati w'ennaku z'omwezi 13 ne 15 omwezi ogwokubiri. Bano nabo bagende Madagascar badingane oluvannyuma lwa ssabbiiti bbiri. URA yasemba okwetaba mu mpaka zino mu 2013 bwe bawandulwamu Cotton Sport ya Cameroon. Nabo si baakubeera n'omutendesi Paul Nkata gwe baagenda naye e Cameroon. Sam Mpoza, NTV akawungeezi.